السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وأنفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. وبعد، ما تندى مجفقا الله سبحانه وتعالى كاكسانت ياسين زيوان بطوف بلوبيونا tumusaba okusaasira n'emirembe oweekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne basahaba be n'abo bonna abanaamugoberera ku buluŋŋamu bw'ebyo bye yasomesa okutuusa olunaku lwe tulisinkana oweekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala bwe yatuma nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mu kyondo kya Buwarabu, abasajja baamuddamu ne bamugamba ma sami'na bihadha fi lmillati lakhira in hadha illa ikhtilaq. Baamugamba bino Muhammad byoleese tetubiwulirangako mu mirembe gyonna egiyise. Millati zonna ezizze ziyita n'enzikiriza ezizze ziyita n'amawanga n'ebiki bino byoleese tetubiwulirangako. Mu Bayudaaya tetubimanyi, mu Banaswara tetubimanyi, wakadhalika naffe Abawarabu b'omu Makka ne Madiina ebintu bino tetubimanyi. In hadha illa ikhtilaq. Muhammad byoleese olabika olina ekintu ky'ogunjizaawo obugunja. Ekyo kikulaga nti nabbi bye yali aleese tebyalina kakwati na nnono z'Abawarabu, kubanga baamugamba tetubimanyi. Singa baali babimanyi baali batibasobola mugamba kigambo ekyo. Nze bwe nzija wano ne nzitottola ebyobuwangwa by'Obaganda n'eki biki buli omu agamba ye twafuna oyo twamala, kubanga byogera babitegeera. Naye bw'oleeta kye batategeera baganda ekyo tukimanyi. Naye nabbi batyo baamugamba. Era Allah agamba nti waidha qiila lahum taalaw ila ma anzala Allah wa ila rasuli, bwe baabagambanga nti mujje eri ebyo Allah by'assizza n'omubaka, qaalu baddangamu ne bagamba hasbuna ma wajadina alaihi aba'ana, fe bikyatumalira byotusanzeeko ne bataata baffe. Bal nattabiu ma alfaina alaihi aba'ana waidha qiila lahum ittabiu ma anzala Allah qaalu bal nattabiu ma alfaina alaihi aba'ana ayendala ma wajadna alayhi abana awalau kana aba'ahum la yaakiluna shay'an wala yahtadun. Awalau kana ni wankubadde bakitaabwe baayite balina kye bategeera ku ddiini era nga si baluŋŋamu, bw'osigala okyagoberera enkola yaabwe. Allah agamba mu ssula endala ebyo bwe byatuuka ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga bagamba byonna byaleese tebabitegeera bibajja ku nnono zaabwe. Allah yamugamba nti wakadhalika ma arsalna min qablika min rasuli, nawe ekito nno munnange wekiri, wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin, tewali kyalo kyonna kye twatumangako mutiisa nga tumutumye okujja eri abantu abo, illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma, okujjako nga bamutrafuha mutanaimuha be bayinamu kasente be baasoma oluzungu olunyanyimbe, abayina ku bifo ebya waggulu ba corporates be bayita mutanaimuha, abaliko waggulugulu abalangira abagagga abategeera amangu ba MP ba minister bebo. Allah tabaraka wataala kati tewali kyalo kye twatumangako mubaka ajja atiisa abantu baakyo. Wakadhalika ma arsalna min qablikan fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, baagamba nga taffe bakitaffe twabasiŋŋana bali kweno enkola, naffe enkola gye twasangako bakitaffe
tuchatambulira ku buufu, tuchakuba omugendo gwabaki, tuchali ku mugendo ogwabakitaffe. Ng'ebyo ababyogera be baluwa mutanaimuha mutirafuwa, bye babira ku wagguluggulu, afuwa olunyanyimbe, agira kino agira kino, sente akyusa ddoola, asula waggulu, atambulira mu mmotoka ya beebo. Bata inna wajadina abaana ala umma, fibino byo twasingala batata baffe bakuki bali ku bino, ate naffe fennyini wa inna ala atharihim, naffe ku buufu bwabwe baaliko mukutadunu kwetukyaluŋŋamira. Kati Allah n'agamba nabi sallallahu alaihi wasallam okubabuuza ekigambo kino, qala awalau jitukum biahda mima wajadtum alaihi abaakum, ne bwe mba mbaleetedde ebyobuluŋŋamu okusinga ebyo bye mwasiŋŋaanako bataata bammwe, amakulu temusobola kuvaayo ku ebyo byammwe. Awalau jitukum biahda, ne bwe mba mbaleetedde buluŋŋamu bwina alikkiriya, ng'alikkiriya nnyo okusinga taata bammwe ne bamama bammwe bye baaliko. Qaalu, bamuddamu kugamba oluvannyuma lw'okubaga nti abange nze kino kye mbalisinga makula, nga kino kya bbeeyi, kibajja mu kanyigo, kibajja mu ki, nze bye mbaleetedde birungi okusinga biri. Allah tabaraka wa taala agamba abasajja tebaalina nsonyi era, qaalu ne bamugamba inna bima urusiltum bihi kafirun, ebyo byotumiddwa nabyo ffe tubigaanyi. Owulira, ebyo byozze nabyo tukoze ki? Tubigaanyi, ffe tubiwakanyizza. Kati ennaku zino waliwo ekiboozibooze, abantu bakyogera nga bali ku mimbali ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ne mu kamera, nga bagamba ki? Nga bagamba mwe mugamba abantu mbu bakkirizibwa okuwasaaba omuziro ogumu, ow'emmamba okkirizibwa okuwasa ow'emmamba, ow'ekkobe okkirizibwa okuwasa ow'ekkobe, era mugamba nti abantu bakkirizibwa okuwasaaba emiziro gy'abamaama baabwe. Ekiboozibooze ekyo kigamba, bannyini kyo bagamba, bagamba nti mmwe abagamba ekyo musooke mutunuulire bakadde baffe oggaana ab'omuziro ogumu okufumbiregana, baali bagenderera ki? Okugaana okuwasa omuziro gwa maama wo baali bagenderera ki? Nga tonnabagamba bantu kuwasaŋŋana ab'omuziro ogumu. Eno shubuha yo katusooke tukiggyewo. Ffe tetugamba nti kya tteeka omuntu okuwasa ow'omuziro gwe, tetugamba nti kya tteeka, era tugamba nti kya tteeka okuwasa omuziro ow'omuziro gwa maama wo, wabula tugamba kikkirizibwa. Otegedde? Eyo shubuha eberekerya, kikkirizibwa. Singa olisiŋŋana akikoze, kikkirizibwa mu busiraamu. Ffe tetwogera bya gundi, tetwogerera buwangwa na nnono, tetwogerera masabo, nti tuba tuli bakongozi ba musabo, wano tuba twogera bya busiraamu. Atali musiraamu toyogera ku bino, omusiraamu naaga naaga toyogera ku bino. Allah atukkiriza okuwasa ab'omuziro gwo ffe mubusiraamu. Kati baganda baffe abo omanyi kye bagamba, bamutarafuha mutanaimuha ab'oluzungu, seeka b'oluzungu bagamba wano mu Buganda, mu kiboozibooze kyabwe, wano mu Buganda omusajja yasajjala atanga, ng'omusajja okugenda n'ayendeguza n'azaalamu bakazi abangi nga si kivve, era nga mu nkuba eryo asobola okuzaalako ejjinja, n'azaalako embalala, n'azaala eruweero, n'azaala ewa, n'azaala ebusoga, abamu baabanga nabatambuze. Kati nga abaana abo bazadde yebbali, oli yagambye ng'asobola n'obutaddayo ng'aleka abagambye bugambye, ffe tuli bammamba, bw'ozaala omwana mutumi wa mmamba n'aleka eyo ozadde gyayendeguza, mbu era okwenda wano tekyali kivve mu Baganda eri abaami, mbu tekyali kivve ng'ozaala gyonna gy'oyagadde. Kakati mbu bo bagamba kati ng'abazadde bano okwewaza nti si kulwa munnange oligenda embalala n'owasa mwannyoko
Nibagani kachibuli gosa anga wa mamba, tomu kolachi, tomu wasa. Kachibaga ambanti, echechigende wachaba, lichibari bainaba kade bafaba tufu. Nafika katumalechi tunurira, nga jesuni nagamba bantu, mbumu kilizi wa, okuwa sabo mzirogumu. Tusoke tunurire, echigende wachaba luwa, echaba lichari chaba koze secho, echisoka, chesimanyi obeyo illa, elimutwarida. Ile elimutwarida yeruwa, ngo kakasa, ntibogende mbasaka, abaganda bayo batebali bakola abebugere bali bakola abeweru bali bakola abebusoka abagundi bali bagundi abegundi ngabo naba saja bali bendeguza bwe batabo oyinza okubatemerera otegende ngabo nabo batu bali bakola ngabo lichikaga bwe batabasaja bakola yake kiba kinene kati tudde mbya chiivu kati bino bya chiivu gano masala kati ga chiivu olya gamba mbufo gamba abantu nti abo muziro ogumba kirizibwa okufumbiriganwa ekisooka mwebyo byebogera baagala ittifati anwar nas okusooka okusika obwongo bw'abantu babagule baagala ebigambo byabwe era nalabyeko neka komenti olinga agamba ono omusajja asomesa obusiraamu n'akwagazisa obusiraamu wadde tobadde musiraamu obusiraamu tobupangirapangira busitole mbwobagazisa abantu Tobu pangira wakaima na wanga. Obusilamu abantu baino buyingira tau an au karuhan. Uba bagara mirembe ni kumpaka. Uli awuli abulizi kunabina agano kukiriza. La yasma'u bi yahudiyun au nasraniyu thumma la yu'minu billadhi jiitu bihi illa kana min ashabin nar. Nabina tasobola kumpuri yako buwizi muyuda wa munaswara. Na tanzikiriza kujaka jia kuyingira umuliru. Kati go obusilamu obupangirapangira busitole bw'abantu twafunono seka twamala opangapanga busitole abantu osike itifati anwar nas bonna balije pakaye olaba baseka musoke mugende ko simanyi mu practical theory wenno nanyindi simu eno wegendereze principle yokubiri ku bantu abatugambe era ekyambu temuwa saba emiziro gyammwe olw'okubanga Mwizo kuwasizamu, baganda bamwe, banyina mwe. Mubanna usuru, bananyi kuteka mateka, kututambulira principles ez'obusiraamu, baatekawo etteeka, oba principle, ne bagamba, al-ghayatul hasanatu, la tubarriru al-wasila. Ekigendererwa, ekirungi, Techifura kubo moise kuchifuna. Ntinaloli fuse halali. Uwudide. Algaya tulhasana. Echikendi lwechirunji. Techifura kubo moise ochitu ukako. Ntinaloli fuse echi. Chokula vila kuchangu. Sengomu sajja ya galo kuzimbo muzikiti. Na gamba seka njipulida njaka kuzimba muzikiti mbula mubu wange. Sagala kufa kasizimbe kumuzikiti. Na inga sirina sente. Ina kutemula musiraamu emuta mfune sente zimbo muzikiti okutemula musiraamu kifuse halali ekigendero kyalina si kirungi ati lwaki mugano okutta ekigendero ekirungi tekifuula kubo moiso kituuka konti nalo lifuse ki omukyala yagenda makka kola hijja naye bamugamba okufuna sente zinakutwala ina kwetunda okwetunda kuli mu sente tuli fena Omugambo otya gweseeka. Wetunde tewali buzibu. Omugamba teweetunda. Wadde ekigendererwa kiri kitoofu n'eri nekuba omugendo kiyita fu n'olwekyo kireke. Olyaga tuzaalire bayimma bahufaadu bakwate Qur'ani balwane jihadi basaaze taraweehi kiki naye okubazaala okubaweza amangu alina okuba n'abakazi mwenda. Ng'omugambo otya. Ng'omugamba ekigendererwa kyo kiri kirungi n'eri nekuba omwoyagala okuyita okituukiriza. Kubo ki? Fu kakati tuddeyo tutya ku ebyo ebyabo ebigendererwa by'abaana abasajja ne bwe tukkiriza nti byali bituufu mbu baali baagala tuleme kuwasaba nnyinaffe si bwe kiri si kye kigendererwa ekirungi ekyo kye kyabateesawo etteeka eryo tuleme kuwasaba ani ekyo kigendererwa si kirungi banne ekirungi kati ate kituukako tuyina kukola ki tuyina kuziyiza Allah bye yakkiriza Obwo kitegedde
tuina kuziiza omukyala Allah wa uhilla lakum ma waraa dhalikum mbakirizo okuwasa abakyala bano bonna besoogedde wano Allah yogeddemu wemamba owobutika amwogedde owomuziro gwa mama wamwogedde batayogedde wano tukkirizi bobbawasa si bwe kiri kitegeeza okutuuka ku kiri ekigendererwa ky'abali abaganda kye baagala ekirungi olina kusooka kugwa mu kuziyiza Allah kye yakola ki kye yakkiriza ate okuziyiza Allah kye yakkiriza musango gwa nnaggomola obwetegedde sekifaadi okutuukiriza ekigendererwa kyabwe ekirungi olina kusooka kuhalamisa Allah kye yahalalisa otuuke ku kiri kino ekigendererwa kyo kirungi ebigendererwa by'abaganda ne bwe bibanga bye baali bateereddewo emiziro ne ki baali balabamu ebitutuusa mu jjana naye ng'amakubo mu balina okuyita okubituukiriza mafu tugamba bifu oba kitegerekese ekyo okutuukiriza ebigendererwa byabwe olina kusooka kuharamisa Allah bye yahalalisa tugamba ekirala principle eyokusatu kweyo ensonga yennyini bagireeta ne bagibuzaabuza ne bagyogerako ekitundu erikiriya nnyo kaida egamba al'adatu muhakkama ma lam tukhalifu shara Allah ma lam tukhalifu sharia enkola y'ekitundu baganda twasanga bataddewo principles zaabwe towasa wa kikaakyo towasa wa muziro gwa maamawo enkola eyo ekolerwako mu busiraamu bukkirizo gikolerako naye ddi ebbanga lyemala nga tegaana kintu Allah kye yakkiriza oba kitegedde tekontana na shariya kati okusala embalu eyo ada y'abagiso si bwe kiri kalikya yaabwe era okusala embalu si kibi naye bwe tugenda okulaba ng'abagisala ayimirira awo ng'ensi yonna eraba n'asumulula ne bamusala nga tumugaba pulize sebo kikyokola nti ati nsala mbalu lwaki osalira mu bantu yatukola ki genda eri mu kasenge n'akusala aba totubikkulira kubanga nabbi yagamba nti la yanzuru rajulu ila aurati rajuli omusajja tatunulira bwere bwaki kati bano bonna abakuŋŋanya wano bakolawo kisebaawo bakusalira embalu nga tugamba ada kali kya nnungi naye wano ekontanye neki weekontanidde ne shariya ng'awo tusazaamu kati ada yonna etugaana okulya Allah kye yakkiriza tugamba efudde olw'okukontana ne shariya kati baganda baffe bajajjatta ekigambo mwenga temunnagamba bantu mutunuulire bamaama b'abantu abo banaaba basanyufu nga bawasizza ab'emiziro gya bamaama baabwe ani akibagambye maama wo waba takyagala khalasi ago masala malala neffe tugamba tekiri haramu wegenda okukanye ne maama wo okitegedde si kiteeka okuwasa omuziro gwa kitaawo naye oli bwomusingana nga amuwasizza leka sebe kumuleetera wakayima nango leka kumuleetera kiboozibozi bwamanyi abaganda ba wano balina nabo ebigendererwa mu kugaana ekintu omusajja asajjalaata nedda mu busiraamu temulikolaki mu busiraamu temuli kusajjalaata bakuganya okusajjalaata wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabira wala yazini azzani hina yazin wa huwa mubin Allah muganya Allah gani walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yazinun uraba gonno kubagana kusajjalata yoyulata tasajjalata Allah ganye okusajjalata kati okusajjalata kwako madda ye bannange nekiro eragi ekiri okimanyi bafuqaha mu bitabo byabwe bya fiqihi bateekamu mu bitabo byabwe senga omuntu awasa amuzira mu butanwa ne bateekawo kye bayita fasikhu nika nti wonna we tubasiŋŋaanira nga baagwa mu nsobi nika tugisazaamu lwaki amasala baagaleeta okiraba bateewuluza dda nti ne bwe kiba kibaddewo shariya yateewuluza we tubasiŋŋaanira atubaga nikanfu nikanfu nga biyita nga bakumaawo
Katugulwachi oleta chibozi boze chema vega. Olinga abaguliza kubantu. Olinga na yaga lukuza ya abantu edda jivari. Mwana umusajja sebo ya sajja ratanga. Ochumani waliwa aba inzo kuhulidecho. Mbavubu kani batani kukwe kumamomodido. Chika tuafiru wada. Umusajja ya sajja ratanga di Buganda. Olanda wiga lukuda ya umusajja ratate. Ujema wama. Tumabila kwe biyari wa mujahiria. Ebiyari wa mujahiria yon nobu sila mbu abijawu. Nimba wala bubali basajja ratanabu. Allah na abiba jako. Katuluachi ofura ili yaliwo mujahiriya. Oluvanyuma lw'oku joku chechino. Awalau jiitukum bi ahda mima wajatum alaihi abaakum. Abangenze. Nibu imbamba letede gold. Makula. Okusinga bi mwasingana kuba tataba mwe. Gwenawe sebo. Oworu zungu. Oworu nyanyembi. Otuzayeri. Kubakadu bafibaliko. La. Ejo sechitufu. Sechitufu nakamu. Nakatum. Nolesho, yensomesa ya abantu ila bagala okubanti sharia ekolachi etunulwamu temmalaga kubawo take away tirija kuchankala nya abasilamu lija kuchankala nya abantu lija kwaula family lija kukola bweriti okusandeera nayogedde ku bantu abekenku kenyo mu luzungu chanyiziza abantu Nemba gamba okenku kenyo mu luzungu techikuwa nkizo eno mu mateeka agafage sharia aga obusilamu mwetegede okenku kenyo mu luzungu eno mbusilamu techikuwa nkizo kubera nti ofuse chi kitalo kati abantu abamu ba baka kunganyiza kakalowozo konna ne bakaza kuwa think tank ati gwe nabadde ngambo omukulu wa think tank aha ekyo ndudde nga nkyogera kigwa ku bantu bangi ekiki abantu b'oluzungu omanyi eno ekitongole ekiwalimu kyekyokka abantu kye bakyayiikiriza oli averi n'akiyiikiriza oli averi n'akiyiikiriza oli averi n'akiyiikiriza naye ebitongole ebirala tebakyakkirizayo bayiikiriza Wikera kumachawa no yambale tau. Uwandikeke rinyalio. Hasani. Uyingire mula kontinzize kurongosa. Eh? Ilugu nukutuka nabalo. Nabasa uvivaina. Tau jasiriko rinya. Chasanku mukasa. Nga ingira shita. Tiwa ina mgambako. Sebo nawe genda. Hasani. Tau yuna. Sani debu nje. Chirevo. Tapduwa no yamba debu no bugundi. Obuliriza. Uitewo. Sibu chichi. Uwe dugamba. Ya kukurako limuruwa de chichi. Bagine kubuza. Uitawo Hasani. Ebitongole byo nate wali bakukiza bakuga ne wana mchitongole ekiwalimu abantu abooluzungu lokuba banji kati chobola abasinga bonna bambukide bonna reaction yabadde yamanyi ku ensonga ensonga yange ndudde nno nga njogerera eyo nabawe ekyokulabira ko olumune ngamba osingana omuntu atali mukenkufu mu bya busiramu mu bya dini mu bya sharia nga kwata ku mukono ng'omaze darasa nga wano nakuza wali wabali Sika mba denja galompe eda chikatana. Kati chino chene ndo kugamba unosonywa. Inzo kubaya ya Kurani, uba sura, uba hadisi. Bichibi yungamba. Unosonywa guo nsingo kumaya sharia. Unompabulo. Inzo kubaya ya Kurani, uba sura, uba hadisi. Uba chigambo cha mutumu, uba cha nabi. Kati tona ba kutegera choyogera. Kati guogenda kungamba chi. Ili vigandudi ngambi. Mbuli na wishage nukungamba. Angamba chi. Tanna mara kumanya masdaru jajjamu kyagenda kungamba wabula ngamba onumpabula oba aya kulana oba hadisi ya nabi bachigamo kya mutume oba aya oba sura kati kiki kyogenda kungamba oluyaga kungamba kira bwe mpula ngali linda kokomawo nja kula bolulala nze tambula byali kati olwage nokunzi kanga kuwa hukumu bakati nze ndaba bamaseka ekitu ekyo mwali badde mu kisu mu kikyusa enkola yali badde entufu enkola jukira byazimbiddeko byonna obiwulidde tamanyi wasimbudde naye kati ampaho ku mwesembayo nze ndabye enkola entuufu ennuŋŋamu yali badde ensonga eyo gwe omusinaamu manyawookoma tetwagala boroboyi kuyingira kisaawe koma mu kasuka omupiira n'oweriwo omukirasa naye tetwagala jjemba boroboyi abali eno wansi mu ndobo mu mupiira mu kuteeba basigale eno Baboro boy mumerawo ne bali abo mukirasha babere kati abo je bali ndudde ngamba abantu banji bali masomero
ageddiini ng'essomero liri ku musingi gwa ddiini gwa Busiraamu era ng'abantu batwalayo abaana baabwe lwakuba essomero lya Busiraamu naye nga ba principals baani abakulembera abasomero omanyi abamanyi olulimi olwarabu bagamba mudara abannahwa abalungi abamanyi jama bagamba mudara jamu entuufu yalibadde mudiruna naye ebyo birala ebyo bikawomuko omusajja abeera ng'ateekawo essomero lya Busiraamu era alikulira musiraamu n'amabaluwa gaalina ga Busiraamu naye ng'abasomesa abasomesa eddiini babawo emitwalo 43 Master Pio asomesa biology 89 abantu batwalayo abaana olw'okuba essomero lyaki seeka asomesa mu ssomero eryo omusiraamu imam ayina eddiguli n'olyo piyo gy'ayina odongo asomesa biology gy'ayina naawe gy'oyina gwe bakuwaana masita odongo wa chemistry bamuwameka 89 kakadde kugamba wano oluzungu lwe lufuuse ensonga ab'oluzungu baliddewo abawalimu oba okiraba wakadhalika n'abazadde nammwe bwe mujja ku ssomero tewali abuuza ku seeka asomesa gundi aluwa seeka asomesa gundi aluwa wabula munoonya masita odongo wa chemistry masita opiyo wa biology osaba owa mathematics masita kyasangu wa lukagga bemusooka okunoonya nibwe wabeerawo amaseeka teria nga nti kandabeko ku seeka mudaba omwana wange egundi eno yagikutte tewali ayinza kubuuza ku seeka babuuza abo bokka ne batambula ne bagenda lwaki olw'okuba nga tukyalina istimaru la aqli abazungu baatufuga ne batu
obutu mutulonde bakakensa abamanyi b'eddiini eyo illa ekulaga nti ebigambo birimu khalal ebigambo birema think tanka tujogeddeko mu ddabuso nakasero obudde tebutumala kujiddamu gikoonaku wano naye nga tujinyonyodde ebitukakasa byetulaba nti owoolyawo byebituufu kuyo era amasala gaayo ne tulaga awali obulema nga bannaffe abamu okugikyusa ne bagiyita ijitihad nti seeka yali ategeeza ijitihad twabagambye ijitihad naffe tukkaanya ijitihad ekyaliwo abantu okunyiikira singa wabaawo nawaazi ebiguddeko ebintu ebiguddewo nga tetulina kulamula kwabyo tuddayo abamanyi aba ne tubabuuza mututunulireko mu Qur'an ya hadithi musobola otufunirayo okulamula kwa kino ne balaba nga oluusi tekuliiyo ne batuula ne bakennenula olwo istimbaat mu Qur'ani ne mu hadithi ne bagamba tulaba ekiyinza okukwataganya kino hukumu bweti ne bakola qiyas ne batufulumiza iyo baabu ijitihadi weeri baabu ya ijitihadi weeri fenna tugikkanyako ekyaliwo ila qiyami saa naye muganda waffe kye yali ayogera gwolowooza ddala yali ayogera bya ijitihadi bwe bibeera byali bya ijitihadi mbawadde wali ebyokulabirako lwaki yaleeta bino ebifaananyi ebisiiga ettoomi eshariya yaffe kubanga omusomo gwenyini gwe baali bamuwadde okusomesa daru ta'aruf baina al aqli wan naqli okujjawo okkubagana wakati wa entegera y'abantu ne bwino ogwo omusomo olina okuwunzika nga buliza ti zootuukako ziraga eshariya nti esigadde yeeya waggulu yeyekitiibwa wabula entegera yammwe yebadde erinako obuzibu kyebayita daru ta'aruf baina al aqli wan naqli okujjawo okkoonagana wakati w'amagezi ne bwino bwino allah agamba kino nabbi agamba kino ate mmwe obwongo bwali gambye kino la tewali kkoonagana olw'okubanga kino ne kino kiringaera sheekhe nanyini kitabo adwa al bayan muhammad al amin shinqiti bwe yawandika ekitabo kye adwa al bayan yateekayo risaala eyasembayo bagijja nayo ne bagiwandikamu ekitabo kyeyawudde yagamba omutwe gwe yakiteekako dafu ihamu l itirabi an ayati l kitabi dafu okujjawo okuziyiza okuzzaayo endowooza eteri ntuufu eyinza okulowooza mu ayaati za Qur'ani mulimu ezikoonagana olaba erinnya lyeseeka lyatuumye okujjawo endowooza eteri ntuufu nti nno mu ayaati za Qur'ani mulimu ezikola ki kyovola yaleetanga aya eno n'aleeta n'egifaanago gy'oyinza okulowooza nti ziringa ezikoonagana n'agatta naleeta eno gyolaza nti ekwatagana eno mwekitabo nazikuleeta zonna bwoti naga nti gwategera kino eno egamba kino kino kyekituufu wano kino kyali kitegeeza kino ate ono kyali kitegeeza kino nawunzika nga shariya agirese nga eri waggulu teyina ttoomi lyonna teriiko agamba nti yayinamu obukyamu naye muganda waffe ebifaananyi byonna bye yali awa nga bw'obiwuliriza biwunzika shariya bigikubyeko ebitoomi n'okulaga nti yeyinamuko obukendeevu omusomo okujjawo okukoonagana wakati w'amagezi ne shariya ne bwino kambao ekyokulabira ebimu ku byokulabira sheekha byayogera sheekha yagamba nti abakyala kati abali wano mwenna mwazze mwatambudde naye musobola okuba nga wano wemuli muliwo mu bukyamu kubanga nabbi yabagaana okutambula okujjako nga buli muntu mukyala atambula n'omuntu amuzira owulidde mwenna abali wano abakyala nabbi yabagaana okutambula nga temwiraba mahram kati ate mwazze kaakati bwamala n'agamba ekitegeeza tuteekwa okufunayo think tank eneerewooleza abasiraamu b'e Uganda butya bwe bayinza okuteeka amateeka gaabwe ag'obusiraamu mu ngeri ennyangu ekyo kifaana oluvannyuma lwokyobola abakyala baakuba mu ngalo lwaki baakuba mu ngalo kubanga gwe kino ekigambo ky'oyogedde ekisembyeyo kibadde kiteeka ettoomi kweri hadithi ebagaana okutambula oba kitegedde kino ekigambo komenti eno gy'okoze ne bwoba ogikoze lwa byonna osobola okuba yamala byeta byonna n'agireeta yagireeta eyo komenti bwetyo
bate kukutula abamanya buruchikoro lugondeze murutunule mateka za Qur'an hadisi lulabe ngereje lunagondeze ama abantu be Uganda okuteeka obusilamu bwabwe mu ngeri implementation chechi okusa mu nkola mu ngeri echi juke ifanye cha yogeddo chulide olozo omukyala akubye mu ngalo chichi ategedde eshali ye mukugira okutambula mwolabiko omutera wa engeri ennyangu jayizo okukola ki wadde talina mahram ate nga yeddeyina lyaba western abazungu bali ebibagamba omukyala ali free ali free li lwaki mukugira lwaki mbambaza bwe muti lwaki mubija mukokolo mukyala mulekeye emirembe mwana bwabulie yegundi ke kadingidi kaabwe kabakuba ati bawulirayo omuntu seeka ayogera ekigambo ekyo ate ekigambo ekyo lwaki nkugamba nti yateeka ettoomi ku busiraamu ku shariya so nga twali tubadde tugamba shariya gye yalire se waggulu entegeera y'abantu nekka wansi banawusuulu abamanyi baffe bagamba la jitihad maannasi tokkirizibwa kukola ejitihaadi kunoonya kulamula kupya nga waliwo obwina alikiriya allah bw'agaana omwenge tokola ejitihaadi eyo nasu erikiriya eganya omwenge Allah tabaraka wa ta'ala akuganyi Allah atugambye okusiiba tokola ijitihadi mukusiiba kulikiriya Allah atugambye temulya riba kirikiriya nasu erikiriya etugambye okukola ki okulya riba kati nabbi aganyi la yahillu lmara'a tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhi mahram nabbi aganyi omukyala akiriza Allah okutana masirata yawmin wa layla olugendo olutambula ekiro n'emisana okujjako nga alutambula alina omuntu akolaki amuzira bw'atakkirizibwa kufumbirwa oba bbaawe oba mwannyina oba kitaawe asobola omuprotectinga asobola omutaasa asobola omuyambako ku bintu ebimu asobola omuggya mu kanyigo asobola asalubiranga olugendo luweza ekiro n'emisana tuli fena nasuwe eri erikkiriya kate gwe ogamba mbunno tuseeka okufunayo olukiiko lulabe engeri lunayanguyizaamu abantu beegala okuteeka mu nkola obusiraamu bwabwe mu ngeri ennyangu ekyo kiba kitegeeza nti eryo etteeka eribagaana okutambula nga tebalina babazira lye lirina khalal lye lirina obuki lye lyagala okusalira amagezi eshariya oba ogisitudde oba oba ogikkakkanyiza ekyokulabirako ekirala kyeyaleeta mbinyonyodde wali byonna ekyokulabirako ekirala kyeyaleeta yagamba mu shariya omuwala wazza omukono emabega aba akola ki aba akuze kkirizibwa okumufumbiza kati haaji n'agamba dokita omu omukyala wamma siwe buli abaana abewaffe uganda ebiseera ebisinga bagenda mu nsonga nga bali myaka 8 kati gwe haaji bw'onookeera ku makya omwana ow'emyaka 8 omuleetera omusajja nti azze kumuwasa kijja ate gavumenti yaffe egamba myaka 18 tuteeka okubaawo n'engeri eyanguyiza abasiraamu be Uganda okukola obusiraamu bwabwe mu ngeri eki abakyala endawo ne zibuka lwaki bakuba engala abakyala kubanga bazze bakiteekako entatera bazze batulangira abasiraamu ffe baatutama ebimu ku bye baatutamako bafumbiza obwana nga bukyali buwala buto obwana nebabufumbizanga buto bazze batugamba mufe tufumbiza obwana obuwala nga buto kati bwe bawulira n'omuwalimu nga naawe obayambyeko balina okuba mu ngalo ekyokuddamu kweyo ensonga bannange ekyo kifaananyi bwekiriko obulesi bwotya nga tetukinyonyodde ekisharya kigirese waggulu oba kigisiza ettoomi lyonna olitadde ku shariya lwaki mu shariya mugamba omwana bwa myaka 8 akuze afumbirwe shariya ya tugamba munnange musajja mukulu oyo eshariya yaffe y'obusiraamu omwana bw'agenda mu nsonga ow'obuwala allah tabaraka wa ta'ala talagirangako nti bw'agenda mu nsonga
mukere mu munonyeze haji obochitegede lwacho je ekifaananyi ekibyekyo okukiraga abantu Allah talagira akonti omwana bwagenda olwesande bwagenda mu nsonga ku mande mukere mulete omusajja amutwa Allah tashogerangako ne nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne tashogerangako ti omwana bwagenda mu nsonga ku jjuma olwomukama amuteekawo ekidaala nga haja amunonyeza n'amutwala nabbi tachogerangako bafukaha nabo tebakyogerangako wabula bafukaha kye baayogera ki bafukaha kye baayogera baagamba omwana bwagenda mu nsonga owobuwala kibalibwa nti atuuse ku alamatul buluugh atuuse ku bbanga ery'obukulu aba akuze tebagambye nti afumbirwe bagambye aba akoze ki kati kukula kuliko amateeka amalala mangi agatambulirako kukula kw'omuwala bwamala okugenda mu haidhu tumanya akallu sinnu lhaidhu ebbanga ettono abaana be Uganda lye batandikirako okugenda mu haidhu giba myaka emeka nti giba munaana nga tugamba ha kati ebiseera ebisinga abaana be Uganda bwe bagenda mu haidhu nga bali myaka munaana bafukaha ki kyebanoonya ku ekyo singa omwana omuwala n'alaba omusaayi ku myaka mukaaga bamusanga bamugaddamu nfaasi ogwo omusaayi si gwa haidhu kubanga ebiseera ebisinga ffe tumanyi omwana we Uganda agenda mu haidhu ku myaka emeka munaana ate gwe ogulabye ku mukaaga musanvu nga bamugaasigala ng'osaala ng'osiiba ng'osoma ne Qur'an kyebaagala okumanyirako akallu sinni lhaidhu ebbanga ettono abaana lye basookera kokugenda mu haidhu ebiseera ebisinga libeera ki basobola okwawukanamu naye gaaliba abasinga obungi kwe tulamulira lianna nawaadi la hukuma lah taib bafukaha mu ekyo banoonyaamu okumanya omwana asobola okuba waliwo yamwesooka ne bakola ninika taata we n'amugaba ew'omuntu naye ngaoli omwana akyasoma noona akyasoma oli omwana gwe baamuwa asobola okugamba aa mwanondera omwana yomuwase naye mutadde kati bamutadde tanagenda mu haidhu atuula bbanga ki iddatu talaaq okiraba tugibalira ku ki kuba twali baze kuruubu ng'agenze mu haidhu naye tanagendamu katubale myezi oba oli afudde gwe baali baagala okumufumbiza tiga tugenda kubala myezi tetugenda kubala haidhu kyagenze mu nsonga emirundi emeka kitegeeza amateeka mangi agatambulira ku kugenda kw'omukyala mu nsonga bw'analaba omusaayi ogwo kweri ebbanga taddamu kusoma Qur'an taddamu kusaala tasiiba amateeka ago takola tawaafu inda badi lulama takola tawaafu abo gonna amateeka agatambulira ku ki takwata ku Qur'an amateeka gonna tuganoonyeza ku ki ku kugenda kwa muwala oyo muki muhaidhu gwe lwaki onokolayo kimu ekisiiga ekitaliya ettoomi nonookolayo kyakufumbirwa lwaki onokolayo kyakufumba kyoyogera gano gonna amateeka agatambulira kukula kw'omwana omuwala notogakoona notogamba nti ebigendererwa byali bingi mukula kw'omwana omuwala ye nabbi saa sallama tiyaga nti walbikiru tustamar omwana omutata afumbirwangako bamwebuuzaako olaba nabbi wataddewo freedom y'omwana freedom of speech bwe mugiyita olaba nabbi wagambye omwana omuto bamukola ki bamwebuuzaako omuwala sulaina tukuleetedde omulenzi wuuyo olabye otya obaddembe gasaagala kati ku lwaki oleeta ekifaananyi kiraga nti eshali y'omwana kasaafuna baleete haaji eshali oba ogisiiza ettoomi oliko ogifudde eya wansi n'olinyisa ebirala myaka 18 abaffe buli wa myaka 18 ali mu bufumbo kati bweoyagala myaka 18 ha abantu gye baagala gyemituufu buli wa myaka 18 ali mu bufumbo bakyasoma masters bakyasomaki bakyetegereza mbu dhawaqat baaduhunna dhawaqat abamu beebo ekyo nkyogedde mu walabu kankireka aweera naye baaweza dde emyaka kati ku lwaki olowooza nti ono olugenda mu haidhu ye tulina kumunoonyeza musajja osiige shariya yaffe ekifaananyi ekibi eri omuntu awulira alowooze nti yeetaaga okukolamu kale ejitihaadi nga bwe mugiyita ejitihaadi ogitahada maawo gyoli nasu nga aliwo nasu egaana obekkiriza gwokola ejitihaadi yaki subhanallah ebigambo ebimu byagala okwetegereza byagala okuwuliriza ennyo ng'abantu babyogera tutegere bano bavuga kiki kye bayisaawo kiki kye batambuza bano
kiringa musajja atunda omuzigo nga tumumanyi bulijjo atunda omuzigo ng'agutundira mu kikapu naye olunaku lwe lumu ne tumulaba ng'ayitawo n'akaveera kati fe abamanyi atunda muzigo tugamba ayinza okuba akyusiza bukyusa package naye era mu kaveera mulimu ki kati omuntu atembeeta bidya emyaka gyonna ne bwe tumulaba ng'avuga ekintu ekirala tugamba nti gwe nno olabika ne kino ky'ovuga kino kyali ba mwaka nanka nikootukwese kitutategeera oba okitegeera kubanga bonnaku ovuga bidya ati ozirwaniriro ziyiirawo omubiri eddiini bagyongeramu bwoga tewali buzibu bwe tukulaba ng'okyusiza empaakinga nga tugamba akyusiza bukyusa mpaakinga gweotugamba otya nti oyagala kutukutula ku diraasa ya Imamu Shafi ne Imamu Ahmad ne Abi Hanifa nani oyagalawo diraasa tokuziraba nga si zaabali buli wotukutula ku lujegere lwabaasooka kitegeeza mugenda tutandikawo ebyammwe n'abanajja batandikewo ebyammwe nga bwona obagamba abasalafu tebakikola jjukira bakukutulayo dda eyo diraasati zetulabyeko ezabamanyi banakala ebigambo bya Imamu Abi Hanifa Imamu Maliki Imamu Ahmad Imamu Shafi nokutuusa olwaliro ila yaumina hadha niwe abakola diraasa Imamu Ahmad yagamba bwati Muhammad Shaiban Abu Yusufu bagenda e Misiri ne bagenda e Madina ne balaba ahadisi imamu waabwe zaatalaba ne bagamba nti singa sikutya kukyusa madhahabu ga imamu waffe twalitandise amadhahabu amalala naye ne bagamba nga bugamba nti kino kye kituufu olw'okuba tulabye hadisi kino kye kituufu olw'okuba tulabye obujulizi kino naye imamu waabwe n'asigala nga waali bamuwa ekitiibwa kati gwe atukutulayo wekapa oyagala okulaba ku diraasa nga si zaabali obaako wano kyotwalira mu kaveera kati okiraba obaako byotwalira mu kaveera byetwagala okwetegereza okiraba ithan baimma bakyasomwako tunakyanakala araai zaabwe paka abamanyi batunaga nti bamujitahidiina banyiikira mu madhahabu tebajjawo madhahabu mujitahidi wa madhahabu ago mujitahidi wa madhahabu ago asigala mu madhahabu nga mwali muli munda naye ate kugamba oyagala diraasa tezitali zaabo emisana oli mubasalafu yaahi abo nabo tulina okubakanulira amaaso kati kubanga bagenda kutufuukira ekyambika gye bujja so bwe tunaalabula abantu nti oyo omusajja mumulaba boloboyi bajja kutegeera mangu era bwe bamulaba nga baga nti oyo alina gukasuka bukasusi si gusamba nga bamuteeka waagwa ekitali ekyo bagenda kwonoona abo bakamale kubanga bamu balina emizindaalo nga bwayogera mu bantu ensi yonna egamba seeka mukulu nnyo la bino ensonga za ddiini si mmere ya lumbe nti n'ataaka abaalya si niigiina si kuteesa lukiiko lwa kyalo nti guni ogamba ki nedda nga biri mu istimbaatatil ahkaamu okukenenula amateeka biri mu kutta ddiini na kugiyimirizaawo si byakusaakaanya kugenda ka tikitoko n'odda mu kisiko ne werikoodinga n'oyogera sigenda ku rediyo sigenda ku tivi sigenda mu kasoye wo mu nyumba n'orikoodinga n'ota nedda ensonga za kkenenula amateeka ga ddiini biyimiriddeko okutta eddiini y'abantu oba okugireka nga nnamu kyovula abasalafu baakubanga ettooki mu muntu gwe mujjako irimu baamalangamukubamu ttooki bwe bamulabanga alinaaganaaga nga bagamba oyo lumbe lwa kirago mwe mumulabirawo naye lumbe lwa kirago oyo ajja basuula mu katyaba nga babalabula inna haatha lilmu diini fanzuru amman taakhudhuuna diinakum zino ensonga za ddiini irimu oli bwaba kusomesa irimu ddiini mwetegereza ani gwe mujjako eddiini yae nolwekyo tujja kkoma olwaleero baraka llahu fiikum wajazaakum llahu khaira والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.